Aizenga mabina gali bwedu bitatu tatu byona gistring bajira ge bwedu ala kachifana nchabana bafa bamwagala etwe kubira tukole bwetu abadde ne abadde yamba damage ngansale sale ngataji sibye pesa ne zipu ngatasibye ngayamba de gistring ngeri mu banga bweti ngataji sizako wansi nga gistring eri muno bweti mweyitira ngatatu ze kubye karega koka Heriko fuck me, fuck you, fucking me. Ngariko efuzoka. Efuzoka. Kogwe. Nengamba. Wetunda. Tetuate keden tuwaze kumudala kugula. Netuwa dem press conference. Press conference. Heriko na habana baga TV ziri live. TV ze kwanga ziri live. Habana wafemali muholi dengo jina mugi stringo inensawe. Heriko fuck you, fucking me. Habana wafemali nyoru zungu. Neyak. To be fucked in public. Neba kubuza acho kutensa wefana na bwetyo noddamu ebyekisiru byekisiru kibyaze mumpuri dagamba mumubira akusimu menda mbina mumina kumasimu ndoza fena katwa tukamyaka jyo kwegata tugende tufune round about zili twegatte mulwatu mate mutisosa abayimbi abo bwetyo tetaga banninga lwako government simanche tukolera tatu yami na dafa bayina abana abataba somya abana abasosoma emigambo byoluzungu bwebityo abana abalaba tv ezibera live ngamukwato muyimbi ayamba debwatyo omuyimbi akutensa weri bwetyo ngate waliwo wali amudiride mama we gwanga yakazala nakawero yagaloko ono na abana be nayo muono oloza abamwe bade tubayina butkuzinga ko buzwinzi ne batateka yo bintu ebe ne bazye bademba subya ne badda side em kamera zonanga zitunu deli ne muri abama uri anti abaliya bwe bali abatama Nenga shibya mwana oyo sala nyo kogera linya kubeni yero teli cha musana ngeri jeri linti ya busilamu boli malayo ligwayo na shiba eh twenza kujango limo sono muita kalunji eh ndo kalunji kalunji beta na jango yamba de string bitatu byonna byonna kwa wena wena kwe gamba weno limu segu nyo kana segu sitata ina kubanti watyo byachi siru byalimu Obusegu ekizibu kyemu manyiko kiri kimu kyova n'abaana bajjano mwana bwe yajja n'ayimba emmesi omujjukira emmesi Captain Dola haliwa eh? Yafuka mulokole kati abulira njiri Abdumlas aina ne chivuru ku papa naye ali mukusabiriza chivuru bamwadde kifo kya bwerere hasaba obuyambi yena ya busegu byoka abayimbi akaba mimbire ku bwerere unamulabye ku TV mu ngasaba bulango bwa bwerere nze shamime ku myaka jange gino nkole ebivuru sisaba muntu yenna naba TV sibeguya Abdumlas kan kam Abdumlas mulanye gwanga lino Abdumlas nakwatanga bakazi ngali swimming pool musimenge pool yarene labiza mama wabana ino yabibika bikanga ko nenga video zote zibika yawe mule gwanga lino kapale yawe mule gwanga lino aliwa ali munimira ali mawakiso obuwemu chembo manyiko buchiri chimu mukama soka nakulaga anti gwaliko na iyo bawa kugwate kugwatodda eh mamba buli agudde mu music industry na badde muwemu abasinga babadde bawemu abalate bamanya kitaba yagala mulimu gwabwe chiringa no theater ino kukiriza anti theater mulimu bwokiriza anti mulimu guwecho chegweta go kuwebwa anti mulimu okole ngabo wandikoze anti okera kudukera kera Uyagala omulimu gogena kufunamu. Nego tayinza kujanga wango okutukuna mira okuva ku Monday mpaka Sunday. Notukuna mira mu tuntu. Notukuna mira mu budde bw'enkuba. Notukuna mira mu kasana pereketia. Nalowooza nti nogenda kumalako. Kayo wisdom abadde ayogera n'agaba bino ebintu byakweragako sitayi nakuba bwatyo. Sitayi nakubanga sita. Ate kayo wisdom aliawa. Kayo wisdom ali akuba yimbi ayina kuba mumwa. Tayogera amazima nenga naye akimanyi. Katika kaya wisdom wanaba tayogedda agenda liyao aliyao kaya wisdom yaza ngaba musasudda akola muli mchimburiyo muli mtu fukaya wisdom gwakola na tv kwakola akola chi akola chi tv bakola kochi akola ngani kaya wisdom kaya tuvubeko tv chi tv chi ibiyo muzaji yagalanjogere atotya atotya akona je yali kwakola nga presenter Ati katulaba n'obuzibu bwe twafuna mu TV zino tezikyawa abantu bali professional kola mulimu ogwo. Webala bango omuntu asobola okwasa menyo nga bamuteeka ku TV. Katika yo wisdom omuwa mulimu ku TV akole ki? Nebo bakola ko interview awaba. Kati abadde wali nga yasasuddwa ngo mulimu guli gumu gwa kuwana shiba. Oshegedde abadde anakola ki? Bakusasudde ne kati nze goba ngechindese nzize kulaba mawulire. Kola gulire lyange
nenga manyi ne chitufu ndio muyimbi yono. Next abanga sasa yakusaidia mtu atalina mpisa. Mpisa. Bata ina mpisa. Lwachi ogamba taina. Ayogera nyo single loza. Mwaga gukona nyo single mtuwe. Ukakasa? Lwachi. Buri chibuzo cha mubuzi zachi zemu. Mungerichi. Baba kubuza chibuzo ulira. Bomalo ulira kakasa ndipengendo fulumia. Tebina gobi affectinga. Biso wolo kwa affectingo ya agado bitu alanga kwa abada bitu abitute. Na ye makinga shua ntibiyo yogera modi yensi bijayo. Yobi sindika. Kuboyo obera role model waba antu. Role model waba ana bafaba. Kubenyi baza kubaza abana. Abana baza gala nyo. Don't support a siru abana.